Amina, we bali mukyala Namuyanja. Olwo oluyimba olwo. Kale katuweeyo okwebaza nsanyusa okulaba bonna abasobodde okujja okubeerawo sinza ogw'okumakya kuno ku lunaku luno olw'owateekebwateekebwa mu kusiiba kwaffe okwa buli mwezi. Ababaddewo mwenna abasobodde okukonnekitinga Mukama abampeere omukisa. Katwebaze Katonda waffe omukulu ow'omu ggulu. Twebaziza nnyo nnyini kubanga kibadde kisa kyo na kwagala kwo okubeera abalamu. Kubanga bangi obulamu bubaggiddwako mu ngeri ezitali zimu. Ne Mukama omukono gwo ogubadde wamu naffe tegeeza nti olina ekigendererwa eri obulamu bwaffe. Beera wamu naffe ne mu ssaawa eno nga tuzze mu maaso go. Omwoyo omutukuvu ayongere okutuyigiriza atuteeketeeke. Mukama abazaana bona baddu bazze ebizitowa. Naye tusaba Mukama ebizitowa ebyo bive wano tunaaviira wano nga bakkiriza nti Katonda waffe obyo beetikkiddeko. Tuli mu nsi erimu ebizibu, emu amaziga n'ennaku nnyingi. Naye bwe tubeera wamu naawe Mukama, emitima gyaffe gibeera musanyufu, giba n'essuubi era Mukama katunywerere mu ssuubi eryo lye watuwa. Kkiriza abaddu bo n'abazaana bo Mukama twegattire wamu mu kuyiga ekigambo kyo enkya ya leero, bwe nti wensabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Amiina ssebo. Ntwale omukisa guno njogereyo just obugambo butono nnyo kubanga ndowooza omwogezi waffe owaleero tasobodde kukwata budde olw'okubanga avudde Uganda. Ebya Uganda mubimanyi, amasannyalaze gayinza kuba tegaasuzeeko, ate n'essimu ye bantegeeza nti bagikubyeko nayo nga teriiko. Kakati tujja kubeera wano kubanga abamu baagala okugenda okukola nankubadde nga waliwo okusiiba kw'enjawulo. Nsanyusa okubalaba bavudde ewala. Ndaba bwe bali wano, mukyala Musubika, Laakeri, Kyabeki n'abalala. Kadde Kayanja, mwenna mbalabyeko. Mukama atusaasire naye bugambo buno, katufuneyo ekyokuyiga wano kitono, tugende n'ekyo enkya leero. 5:00 ndowooza tulowooza nti omusumba waffe agenda okwogera gye tuli. Awo wabadde olunaku luno anaaba yeeteeseteese bulungi. Ffenna tukimanyi era nga bwe ndabye okusinziira ku bantu be ndabye abazze, mulina okwagala, mulina ennyonta ey'ekigambo kya Katonda okuwuliriza. Ate era nzikiriza nti mwewaddeyo okubeera wamu ne Katonda wammwe enkya ya leero. Kubanga singa kiri bwe kityo twandibadde twekolera mirimu gyaffe. Naye mulina obwagazi obwo n'okubonga nga mwewaddeyo eri Katonda waffe. Noolwekyo mwebale kubeerayo kiseera kyammwe, era ekiseera bino kakibeere eky'omuganyulo ky'olunaku luno olwaleero. Era wensoma ennyiriri zino, olunyiriri lwa kusomayo lumu nga bbiri lwa tumale mu Luka sura 14 olunyiriri lwa 3:3, Yesu Kristo yennyini yayogera ebigambo bino bitusoma bitumanya obulungi. Ebyogera ye yennyini yabitegeeza abayigirizwa be. Simanyi oba ani ayinza okutusomera Luka 14:3. Agambye ata Yesu agambye atya? Agambye ssebo. Enya. Kale bwe kityo buli muntu yenna ku mmwe ateefiirizenga byonna byali nabyo, tayinzenga kuba muyigirizwa wange. Ebale nnyo nnyabo. Ateefiirize n'ebyo byonna by'alina, tasobola kubeera muyigirizwa wange. Yesu Kristo yennyini yali ategeeza abayigirizwa be, abayigiriza kubanga baaliwo okwemulugunya mu bo. Twaleka byonna, twakola bino, kakati tuzze okugoberera, naye ddala tulifuna ki? Yesu kino kye kyali eky'okuddamu kye gye bali mu lunyiriri luno
olwasatu mwesatu bwe tuva okusoma naffe twerekereza byonna nzikiriza twesekereza emirimu gyaffe berekereza ebibadde tukola tujje tubeerewo n'olwekyo kiraga nti tulina okwagala okwo era twagala tubeere wamu ne Katonda waffe ayongere okutuyigiriza ebigambo ebyo Yesu kye yava ayogera nti we muneefiiriza mu byonna ebyo byonna ne mujja kubeera bayigirizwa bange tuli bayigirizwa ba Mukama waffe tewali ali wano atali muyigirizwa wa Mukama waffe so oyo yasoma ennyo ye muyigirizwa naye aya muyigirizwa y'oyo eyalondebwa n'asalawo okugoberera Mukama waffe bwe tugoberera Mukama waffe tuba tufuuse abayigirizwa ba Mukama waffe nga bali si bali 12 naye tuba naffe tugattibwako kubanga yatukwasa omulimu omunene gwe tulina okukola mu nsi muno ntufuuka abayigirizwa be abantu bangi nnyo mu nsi muno bwe tulaba nti emitima gyabwe bwe gitwalibwa ebintu ebirala ne bava ku Katonda waabwe baba beegaanye baba beegaanye okuyigiriza kuno kwe yayigiriza tebeefiiriza era bangi nnyo tubalabye bamu bali birala naye mumwefiiriza akaseera kano kakulu gye muli mu ssaawa zino era muyinza okusinza Katonda wammwe kubanga mumanyi nti Katonda oyo ye mugagga mu byonna kubanga byonna bituba twagala byonna biva gy'ali era wano omuwandiisi omu awandiika wano agamba nti abantu bangi basinza obugagga era balina obwetaavu bungi eri obugagga obwo era nga baagala mulamu bwabwe bajjudde okwagala ensimbi nti naye ebintu ebyo byonna bibakutte okubatwala eri sitaani n'abamu baagala ebitiibwa okusinga ekirala kyonna abantu mubabi abanoonya ebitiibwa ye Katonda waabwe ne bamwevaako ne banoonya kitiibwa batubalabye era baagala abantu babenga babalaba babasuute era babatendereze ayo bonna tubalaba kubanga mukisa tugulina yatuwadde okuba abalamu ntubeera mu mbeera efaana bw'etyo nti n'abalala ali ne beebanga beerowoozaako bokka nga tebalowooza ku balala abantu nabo tubadde nabo abafaana bwe batyo naye omusajja ono agamba nti naye ebyo byonna ebintu ebifaana bwe bityo ebitujja ku kwagala kwa Katonda ku kuyita kwa Katonda okubeera abayigirizwa be tubikube emabega kubanga tetusobera kubeera kitundu nga tuli ba Katonda ate ekitundu nga tetuli tuweereza nsi tuweereza tweweereza kubanga tweruweereza ebyo byetulimu ebirala tuba tweweereza netuva ku kuweereza kwa Katonda kubanga tuli baana ba Katonda era bwe tutyo bwe tuli abamu balowooza nti baweereza Katonda era nti bagondera amateeka ge naye nga bakikola mu busobozi bwabwe bo naye kino ekikulu kiri kiti nti tetulina kirungi kye tuyinza kukola ffe awatali ye bw'atuyita nti mujje gye ndi nange nja kubeera awamu naamwe aba atuyita Katonda waffe oyo okubeera wamu naffe mu byonna bye tukola tubeere baweereza be mwebale kukeera enkya ya leero mwebale kukuuma lunaku luno okulujjukira nti lunaku lukulu kubanga mubewaddeyo okujja kuleeta ebizibu byano okwogerako ne Katonda wammwe okusaba naye okwemwegayirira ekyo kiraga nti mukkiriza nti Katonda oyo gwe mukisinza mumwagala ye Katonda waffe era tuli bagoberezi be Mukama atuyambe
n'ebigambo ebyo. Era tukkiriza nti mu kukola ekyo Mukama alina empeera gy'aterekedde abaana be abeesigwa abamugoberera mu buli nsonga, abayayaanira okufuna empisa ze, nabo bebeere batukuvu nga ye bw'ali omutukuvu. Mukama enkya yaleero tusaasire nti we tujja Mukama waffe nga tumunoonya ye mwetegefu, tufuuka abayigezwa be, ne tukola ne tufuuka ekitundu ekimu ku mulimu gwa Katonda. Kubanga Katonda yandibadde ayogera enjiri n'ebona ensi yonna, naye yatuwa omukisa ogwo naffe kubaako kye tugabana naye olw'okwagala kwa Katonda kwe yatuwa. Kisa kya Katonda kakibeere wamu naffe enkya ya leero, abasobodde okubeerawo enkya ya leero. Kama abawa omukisa, mwebali kumunoonya, mwebali kumwagala, era katwongere okuteekateeka emitima gyaffe tumunoonyenga bulijjo. Bamu banoonyeza bintu bingi, omusajja ono byayogeddeko bye banoonya bingi mu nsi muno, Katonda waabwe ne bamussa ebbali. Abamu ne beegulumiza, ne banoonya okwegulumiza, banoonye ne banoonya ebitiibwa n'ebirala, naye ffe Mukama tumwebaza kubanga tuzze okumunoonya enkyayalo, kubanga tetukkiriza nti Katonda oyo ye Katonda waffe atuwa buli kimu kyonna. Kyonna ky'oyinza okulowoozaako byonna kubanga ye yabissaawo, ate era y'abikkiriza okubeerawo, ate era y'abiwa affe abagoberezi abaana be abamwagala. Mukama katusaasire ensobi zaffe zitukola, tumwebaza kubanga yatuwa ate ekirabo eky'omwana we Yesu Kristo asobola okuggyako obutali butuukirivu bwaffe bwonna. Bwe tumukkiriza oyo, tufuuka abatukuvu nga ye bw'ali omutukuvu. Katubeere atwala obugambo buno enkya ya leero mu ntandikwa yaffe ey'okumakya nga tubirowoozaako ebigambo bino nti tuli bayigizwa ba Kristo era ye yatuyita tukole wamu omulimu guno. Bwe tutyo bwe tubeera nga tunaagukola naye, tusobole okugumaliriza mu nsi eno ey'ekibi. Mukama abampeera omukisa okusaba kwange kuyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. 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 Amiina nnyo mukadde. Okay, nga bwe lunaku lwakusaba, muyinza okubaawo ebyokusaba, muyinza okubireeta ne tubisabirako nga bwe tuneeyongera mu maaso. Waliwo obudakiika bwobwo butono sigaddeyo, tuyinza okubusaamu ebyokusabira. Byonna. Yeah, mukadde nze musa.